Omuwala ono gwe tutumye Mulungi tumusanze mu maka ga nnazaala we ku kyalo Nsomba mu ggombolola y'e Kagulu mu disitulikiti y'e Buyende. Mulungi ku myaka 13 maama awedde emirimu nga kati omwana we awezezza emyezi 8. Atugambye nti yali asoma kyokka olw'ebbula ly'ebisale by'essomero n'ebikozesebwa mu kusoma yeesanga atudde waka. Ng'awedde okusoma atafuna bulungi school fees. Nga n'omwigalire tiyeesobola bulungi. Terwalwa n'afuna mwana munne we baali basoma era n'amutikka ettu. N'omwana ye yajja omutwala mu ddwaliro omukebera nga yafuna olubuto. Yali alekeire osoma nga ninza nkasoma nga nze ndi mukyakisa. Olw'okuba nnyina wa Mulungi yali teyeesobola bw'atyo yamusindiikiriza agende ewa bba bwe ye yali tajja kusobola kumulabirira. Nga mama amukoba omwana gw'oliiringa waaki baba amukoba ati ajeyeyiba nze naakubira eibanga esimu yeeyira yakuba ati ndikuyira. Ng'azira buyambi bonabona bw'asobola era kukolera mwana oyo ng'afunye ki olubuto. Engeri omulenzi gy'ali omuto naye abeera w'abazadde be era omuwala obubwe yabusiba n'abuleeta mu bazadde b'omulenzi awabeera bba. Omulenzi yakuba ati nze kamutwale nja kujja waka ndidde tweyandule nenekkiriza ndikanje nga wakobya. Okusinziira ku nnazaala wa Mulungi maama w'omulenzi yali talina kyakkola okuggyako okulabirira muka mwana. Baji munsiba ku buki busibe aye ng'ate nzira kyakola kyakukola nalwa n'agonda nayikiriza n'amusembeza. Bwe tubuuzizza Mulungi alabise nga yedde alikutte n'amaanyi era agambye nti omwami we mukozi nnyo. Lima mutyere era twalima emmere twafuna gemeraku maama yazigemeraku ajja mwirwale nimwe ntalemererwa sente ife tubulano sente. Kyokka bino abatuuze babiwakanya batugambye nti abaana bano abazaala mwana munnaabwe n'ekyokulya kye babula bwe n'engoye ze bambaza omwana waabwe tebalina. Bazira mulimu gwo bakola n'abazaire bazira mulimu gwo bakola. Okufuna ekyokulya badagabudabi bapakasebe bafuna ki ekyokulya. Nze omutwe kayezira gandi oba mmere wano kayitidde akulimba kagoye ka mwana kasabuuni kakerenda omukulu alwaire ninze. Ye omulenzi olutulabye ne yeemulula. Abalwanirira eddembe ly'abaana e Buyende bagamba nti abaana abafuna embuto n'abeefumbiza nga bakyali bato omuwendo gwabwe guli waggulu ddala naddala mu ggombolola y'e Kagulu. Wano wendi kukubira omulanga buli gwe kigemaku nti muveeyo tugemere walala tusobole okukomya ekifumbiza abaana bakaali kwetuuka n'abaana okufuna enda nga bakaali bato. Bavumirira eky'abazadde abafumbiza abaana baabwe nga bato. Ekyobaana okwefumbiza oba okubafumbiza nga bakaali kwetuuka tukivumirira era tikikolwa kirungi weire kityobola eddembe ery'omwana ow'obuwala awalala n'omwana ow'obulenzi era kimuyitira ebiseera bye eby'omu maiso. Wadde Mulungi agamba nti ali bulungi naye embeera gye tumusanzeemu eragirawo nti yeetaaga kuyamba naddala mu bikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo n'okuddayo asome ye ne bba kubanga bakyali bato abatakkirizibwa wadde okutandika amaka okusinziira ku mateeka agafuga eggwanga lino.